abasuubuzi ku kizimbe kya Many Price bakutte olunaku olw'okubiri nga beekala kasoola omugagga Drake Rubega okubongeza ssente z'obupangisa n'amasannyalaze okutuuka ku bitundu wana ku buli kikumi. Bano baganye okugula amaduuka gaabwe nga gonna galiko kkufulu nga mu kizimbe temuli muntu n'omu okuleka abatonotono abakuuma ebintu byabwe n'abakuumi. Ni waddembe okukuba fayini ya mitwalo etaano ate ekigo kyebakola ki kyebatakkiriza bagamba nti ezinaku ttaano mba sinafuna ki sente ezo lwaki tongumikiza muno nsaba ennaku z'omwezi nga 2-2-5 ate omukaga kyatakola ki kyatayagala. Benjamin Doro obukyafu obuyitiridde ku kizimbe kino nga bagamba nti nabo beetaaga kukwatibwako na maanyi nga bukyanga mugagga akigula tewali kyali kikoleddwa. Obukyafu bw'oyo buva butakirongoosa kyokka newafaayo kukirongoosaekyeriewedde ne bajja nga beera mu kasasiro batusesa nga tebakyawaki tebakyayera kalikyo nakyo kiri ekyongera singa oli aba yali amenvu n'agateeka mukundi ewantu kiba kireetera ddala obukyafu buli bwennyini ne bujja nga bukula ekizibu butandika okukwata empuate ekitaaliwo. Bano bagambye nti tebakyasobola n'okufuna ssente zirabirira famire zaabwe ng'ate n'abaana bazeeyo ku masomero. Bongeddeko nti ssente zaabwe ze baatereka zibagenda okukosa okuyita mu kaseera ke banaamala nga bagaddewo amaduuka okutuusa omugagga lw'anaabasalira ku bisale by'amasannyalaze n'ez'obupangisa. Naye nga tetusobola kukkiriza kye tojja kusobola kuyinza kuba ng'obadde oli akawunga ka 12 ogenda ate ngule mu ttooke ya mutwalo nga tolisobola kyekifaananako ne kino. Osaba kudya muntu atasasula miliyoni 2 n'omuteeka ku miliyoni 6 mu mwezi gumu olowooza yagala kwakakujawa sente zasasula. Twagala tongeza leeta asigale ku leediyo omukadde abasuubuzi bano okwekalakaasa kyaddiridde omugagga Drake Rubega okugula ekizimbe kino ku mugagga Freedom City Ssebalamu ng'olwabadde okukigula n'akyusa amasannyalaze abasuubuzi ge babadde basasulira ku yaka n'abasalira ssente z'ogasasula ng'agakubisizaamu emirundi ena ng'abadde asasula 10,000 kati asasula 40,000. Mwezi na system yayakawano nga buli muntu gw'omanya amasannyalaze boge epimira tewaliwo nsonga lwaki bajjemu mu mito ogwo ate n'okuŋŋamba nti nkyagala 8,500 oba 20,000. David Sekayombya yakusakidde eggulire lino Crab Kedde TV.